Yes, for additive view, jimbandi za kadi kanu muli mutia. Nina kubasaba musubscribing ate munyigene kadi. Mugwange li America obudde bukyali nabo akiro no buli mukucha bukisaza zili mu 11 n'ekitundu mugwange li America mu Chicago. Mbaga manti muli bamanyo kubanga mwe kumira ku additive view. Nina kusaba subscribing. Mu America obudde bukyali bwakiro sawa 11 n'ekitundu. Obudde buli mukucha buki. Tunakuingia na kuruwa mkaga mugwanga ilia America, Washington DC. Mbatumideka hapa ni mugwanga ilia Kata, abali Uganda, Saudi Arabia, abali Jordan, Bahrain, na wasinza mugwanga ilia Oman. Mbali nyoku wanga mfollowinga Faridah TV. Mfollowinga ni kuyutubu jani yangi, jibaita Faridah Yugi News. Faridah Yugi News ni YouTube jani yangi, Faridah Yugi News. Mjifollowing na yu kusani ni Faridah TV Yugi. Nenda kubasaba musubscribing ate munyigene kade mbaga manti muli batabu nyo kubanga moji following Uganda yupo akededa Uganda yupo akededa Buenas tardes good afternoon chimuli mu Spanish Buenas tardes kitegeza kutafutana mwasibye muti abali Uganda ngenda kubasaba musubscribing ate munyigene kade mbaga bi mu America bucha buchi munangi saa 10:00 Sawa zili kumine mabude bulimu kuchabuchi. Katonda abwato buyatonda ensi ye. Katonda abwato buyajitenda. Kama buyajitonda ensi. Nakazibwe kwenye nyingidewo na imu nae kumaulia gangini. Soso kubanga mpulachi. Ngamatusa kwa nukufa additive yuji. Faridah Nakazibwe. Muna ina Abaloongo. Bano sina Abaloongo. Baba itaba tiaba nienu. Baba itaba triplets. Baka ndoze wa triplets. Bali basatu. Bali basatu eba triplets ndoza bwesubira triplets triplets Nakazibwe jukira nako arokosa eggulo yabadde ko kusomero gye yasomera iranga munyange bakoze pate yabadde yamanyi kyali kijjo binyo abana obolingira abana ba mukwano gwe bana ba mukwano gwe nfafe Faridah Nakazibwe sibabe munzo okuba ne mugamba na Makazi Nakazibwe bana abana babaita bana masasana mu Lugando mba na masasana I think it was babaita ba triplets mwe subi za triplets Nakazibwe avudina agamba nti bana eti mwunyago no mawu gabira bi mwe satunga kubyo abana we bato kubagambya abagala ayagambe ne babira balungu baba mukolira Ni baba longo baba mukolira ne agamba katunda bamuwadde abasatu talina buzibu kuba abaana baabayina abaana basookola ky'okumuyambako ne wankubadde batukisa ne baddayo okusomera nira kibashakiriza nti muluwumula babajja kumuyambako alemekoowa nnyo agambye temwewunyanga bakubyewo kuba mukisa yagufunye okuva eri mukwano gwe abantu bangi baagala nnyo abalongo bantu bangi baagala nnyo abalongo naye munaye bala batabula abo nga babazadde bayinza okufukira olunnabe Yosef singa abasajja tebatera kubonaabona nga oluusi bazadde abaana abakazi bamunaabona n'abaana abo. Abakazi babunaabona n'abaana abo. Nakazibwe yagambye oba batya abajja kutunka nabo. Banange kikambwe bagita Faridah TV jimbe basa mbagamba nti muli bamanyo kubanga mu following comment section we dia bakabuntu mu comment section mu following ku YouTube channel zanga zina Faridah Yugi News KR TV Uganda na KB TV UG ko sane Faridah TV UG MM TV UG reviews zona YouTube channel zanga amauli limba nago bamita mu channel Faridah Nakazibwe akula ku national media ku NTV ko sane Spaka TV munange bwate waso bisa bafanize okunalaka munnanke munsaba Abaloongo munsabye Abaloongo baba nando ben posting za ku social media yange nyakubazala njakuba kuba surprise je mutajja kokiriza njakuba no lubuto lwanga kumale bangi ndi musikani banke bilingane na Abaloongo msirike mbakube ko surprise nga mazo kubazala hey manya se singa ne babe embuto bisa baba wa muko kalifu yebaso ku muwalifu impamvu ko bakubira livu bajimuwa olubuto lukuze nga lukulidde ddala nga kyayinza kukola ki nga tekyayinza kukola nga yeetaaga kwestinga oba nga yeetaaga kuwumula bagikuwa oba ya myezi esatu oba ya myezi etaano n'omanya nti kati nti olwaweziza emyaka manyanga emyezi ena lwa myezi munda ne babala nti olubeera lweziza emyezi ena Tigiri etaano ojja kukola ki ojja kuwumula mpaka lunaakola ki lunaazaala omwana osyo
oba sekyo ne mutesa ne bakuwa emyezi emeka etaano ng'okola ng'olibuto kati giri ena ne bakuwa liivu n'okola ki n'ogiwumula mpaka lw'okola ki mpaka lw'ozaala bagita Faridah TV ki munanga abagambi agenda bakubako surprise ey'abaana abo abo batripets abo agamba abaagala abaagala nyo abaagalira ddala bagita Faridah TV ki. Mbebaza bagamba nti mwebali nnyo kubanga mugi followinga comment section wili abakabuntira mu comment section mugwanga ya America sawa zeze komenya mu dakikaana mwemu ezo kunca tuyingira buyingizirwa mukaga mbebaza bagamba nti muli batabu nnyo okubanga mugi followinga mu subscribing ate munyigene kale mu following ku YouTube channel yange gye bayita Faridah Yugi News. Mpagama nti muli ba manyi nyo okubanga mugi following. Mbeya bulungi mwe.